Tandika ekitundu ekyokubiri n'omusumba wa kanisa ya Rock of Ages International wali Bugembe ono galira gakomba olw'ekimbe ky'ensigo ekiri ku mubala Embirizi. Dr. Chironde ono ngaweze egy'obukulu nkaaga akubanga gwatandika ng'omusuda wazira bwe yajja mwirwaliro n'okumusindika mwirwaliro Emulago gye bamwera embaluwa emwongerayo abenga atafuna obwidandabi obw'ensigo era ng'ono wetwogera bali kumwenda ku obukeire bwa Uganda obuswika mu bisatu. Omusumba wa kanisa Rock of Ages International yaganibwe Bugembe galira gakombo luvannyuma lw'okulumbibwa ekimbe ky'ensigo. Dr. Chironde ano n'obukale bikumi bisatu okutwalibwa mu Filipino aidandabwe omusumba ono nga bwe yatengamira waka takasobola kwetambuza waira okutyama okumala dakiika 2 akoba nti yatandika na kusesema n'okunafuwa omubiri kwe yalowooza nti oba musuda gwa bulido yajja mu irwaliro okufuna obwidandabi era teyegona bamukoba okujja Emulago afune kwekebezebwa okusinga. Bwe nagenda okeberwa mu kiliniki ne basanga nga ninamu omusujja ne typhoid ne babijjanjaba naye bwe babijjanjaba ate saatereera embeera yagenda mu maaso nga yeeyongera kubeera bubi. Dr. Fees w'Ejjinja nampa referral hospital ogende Emulago ndabe Dr. w'omusaayi ngali Emulago bakamutema nti ensigo tedafa nga tetaga kukyusibwa amangu n'embiro obutatuusa mwezi gwa 8 omwaka guno nga wabula yataga obukale 300 biramba okutwalibwa mu ya Bufilipino okukyusibwa ensigo. Kati we natuuka Emulago guno nno kati mutuuse Emulago mu mwezi ogwokubiri February we natuuka Emulago ne bakola testi zonna zoyinza okulowoozaako okuzuula testi zonna ze bakola n'ebifaananyi byankuba ng'obuzibu buli ku nsigo. Ono asaba muzasisa bonabono okumugemera ku n'akasente asobola okutwalibwa kuliya mu nsi ya Bufilipino asobola okukyusibwa ensigo. Denkuba omulanga eri omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bw'aba asobola okukwatirako ku nsonga eno. Embe yali mu wabula tebaye nangu eri omukazi ge abaana betaaku n'ekanisa yabaire ng'asumba eya Rock of Ages International nga boona bane batukubere ku mbeera y'omusumba waibwe. Amaka gazitoye kubanga kati buli kimu kumpi kyetoololera ku nze. Mba nina okulaba nti abaana bali ku ssomero, mba nina okulaba buli kimu kitambula kubanga kati ye takyasobola. So nkuba omulanga eri omukyala ow'ekitundu kino eky'Ebusoga alitwala Kadaaga atuyambe n'abakyala abalala abali mu palamenti ab'Ebusoga n'abatali ba Busoga nga basobola otuddukirira ne batuyamba ku kizibu kino. Nina okumuvuga omutwala Emulago, nina okumulinda, nina omukomyawo, nina okufuba okulaba nti family etambula egenda mu maaso. Wabulanga Baba TV tusobola okufuna omusawo omukugu awo tukobera ebifa ku nsigo endwaye dado taku n'ekika ky'abantu abalwala ensigo okusinza ku Dr. Namusisi Betty owa Mutumba Community Hospital mu disitulikiti y'e Namutumba tukuba engeri omuntu yayinza okulwala mu ensigo nga waliwo okukosebwa okw'amangu taku n'okukitegera oluvannyuma nga wabiseewo akabanga. Osobola okubeera n'eyutya n'olwawo okugijjanjaba ogigayaalirira negenda neyambuka waggulu netuuka ku nsigo okuzikosa. So obukosefu obwo bwe buba butuuse ku nsigo esobola okuleetera okukosebwa kwayo n'ebeera nga tekyasobola kukola mirimu gyayo egy'okusengejja obulungi. Endala gyesobola okukosa ensigo gwe musujja ogw'ensiri naddala mu baana nti bw'olwawo okujjanjaba omusujja gw'ensiri n'otandika ofuna obubonero buno omwana afuka musaayi. Ebyo ebirungo bifulumira omubiba tebirina kufulumirwa ku mugundi mu musulo naye olw'okuba nti olwagayadde okujjanjaba omusujja gw'ensiri ebyo ebirungo eby'ensigo by'ebeerina okusengeja bimaliriza bigikosezza n'osanga nti omwana yabadde nabubeezi musujja gwa nsiri naye ate n'atandika kufuna bubonero bulaga obulwadde obw'ensigo olw'okuba nti birungo biri bikosezza ensigo. Onajja maiso yakoba nti kisoboka ino omuntu okwidandaba wano mu Uganda singa babanga bukali kukula kutuuka ku kudala ly'okuna n'eryokutaano. Mulimu mutendera ogusooka ogwokubiri ogwokusatu
n'ogwokuna n'ogwokutaano. Omutendera ogwokuna n'ogwokutaano awo ensigo ebeera ekoseddwa nnyo nga tekyasobolera ddala kujjamu bikyafu bikuŋŋaanye bingi nnyo nti omulimu buli obutafaali obutini bwe twagambye obuli mu nsigo obukola omulimu obusinga bonna bonna bwonoonese tebukyasobola kukola mulimu. So ebikyafu nga bikuŋŋaanye bingi nnyo eyo gw'osanga nti gwe bayita end stage renal disease nti aba yeetaaga option gy'aba asigaza yakukyusa nsigo baba bamutadde mu kye bayita dialysis okubayita ng'okukoza okunaaza omusaayi okugyamu ebikyafu abasigaza afune ensigo esobola okukola ogw'okusengejja ziri nga tezikyasobolerako ddala kusengejja. Dr. Namusiba bulakoba nti omuntu okusobola okwewala obulwadde buno ateeka okukola ku dduyiro okw'omubiri nga guli fiiti nga togenda kuno bweri obulwadde bw'ensigo n'obuli kuwalewala mu Uganda obukasinze kuba buzibu nnyo ng'omuntu singa abulwala yava ku eddaala erisooka eryokubiri n'eryokusatu aba atakasobola kwedandaba wano mu Uganda wabula okunona obwiddandabi muzidde okuliya okumukyusa ensigo. Nenze Ntoni Balapande ku lwa Baba TV Amakonde.